Stella mu mumbera yemu nze wa Emmanuel nzubira mukyali bulungi mujibale nje mukwasaganya to celebrating a birthday mwana mlezi mutabani wa bebe cool amanyikidwa nga Alan Hendrix sorry ono Alani ye first born wa bebe cool so fago tumanyi a celebrating emyaka 25 okusinzira nga bwagamba wano bwabanga celebrating emyaka 25 aba yazaliwa 1995 gena kuzomezi 15 ogwomunana kyobombalira ono ye first born adibwako abaana abawerako abali eyo mu bana nga mukaga plus bali nga mu batano okuli gomida tiyeri n'abalala ono si mwana wa zuwena wabula nga mwana bebe kulu yasooka weyazala mu myaka gye gyekivubuka ni she is 25 currently naye nga abeera under the guidance of bebe kulu nga tatawe ne mama waliwo kati omukyala zuwena Chirema yoyo mkulu amanyikidwa nga Alan Hendrix nasemba okumanyanga last year asoma not even last year this current year asoma oba IU oba bajita East African University sadze yo kansanga jasomera ngovudde ku HIUEA ndoza jasomerako then ngovudda omuyimbi era zenga imba ibo imba bwe akaimba kensingo manyira munyo kala bikidem ke kaimba ka corona distance ke bayi manage tawe ne ba all stars abalala ile Alan Hendrix yale jako ne yetu mapepa daddy lirinya liyeita mwana mulenzi omutabani wa bebe cool amanyikidwa nga Alan Hendrix so yemu ku upcoming artist abagala okudambigere bya kitawe mu maaso eyo nga achivudde chemaye kwa Alan Hendrix mulimu ala gwakola ye manager wa studio ya bebe cool gye yateekawo studio gye mu recording ramu ya gye managinga so ejo gye nyuku bintu gyakwasaganya era nga nemizi kwa mti kitawe mu managinga ko ne business za kitawe nga lazima kwasaganya nga tata no mwana so yoyo Alan Hendrix sali ndoza mubayibi wawonu aba big 3 bekuli ya singa first born omukuru first born omukuru mba big 3 yandi ba Alan siroza ndi wali omulala okwitegeera kale checho ba miyaka ja 25 jagambe jalina era jiba celebrate nzo balero wali wabo jiba bere chiwatu